kakoza nno wembadde nkugamba weewano tutandikira wano ne tukkirira mpaka eri eryo ngenda kukulagayo kiraba gy'okomeeyo ate ojja kukolawo bulungi wano omulimu gweri wagunkoledde bulungi ngenda kulinyako wali nimale kulaba wali kubanga eri sirabayo bulungi wano wembadde nkugamba tugende nkulage eno ndabe kino kirima naye baba kyamaanyi ojja kisobola wenkwesiga sirina we sirima kati wano kyekyo Mr. Kakoza wembadde nkugamba akasente ko kati ogenda kukkirira wali emmanga saagala yingirayo eyo ntyayo wayinza n'okubayo ebiso kugamba kino essambu ekikulu wekikoma wemansaliza bwe ojja kulaba olwanyi awo mundaawo ime bulungi ebitititi byonna obitemeeteme kuba njagala kuteekawo kasooli ate namaze okukulaba onsasula bulungi nange onkolera bulungi munanga nti omuntu akolera ekirungi naawe omukolera kirungi kakati ogenda kumpaayo sente mmeka tugenda byogerako kale tewali buzibu nasi wanene nnyo ate tonseera naye budde simu wange tugenda kukola ngenda kukola naye ojja kumpaayo ku nkumbi eŋŋumu obulungi nsaba onkolerewo bulungi wano wonna walabike bulungi eriyo nanga bw'olengera eri ewali guli omuti sembera wano olaba guli omuti gye gukoma ngulaba awo gyojja okukoma naye baaba waliyo kidda ate nakyo si kiwanvu just otiisaayo maaso ngenda kulongoosaawo bulungi wonna ngenda kulongoosaawo bulungi wano kati ekya ssente ekyo kyetujja okuteesaako ekyesente lwona ojja okunona enkumbi enkya nkukeera bukeezi awo kirungi oli mukozi mulungi era nze nkimanyi tojja lemererwa oba dino budde bugenze ne kati enkya ngenda ogira era kati bugenze tosobola kukola budde buno n'omalawo oyinza okuba nga bulijjo weebuuza lwaki sikuleetako mbifo bwe biti naye nga just mbadde nyina ekintu kyenjagala okusuprise mbadde njala kulaba bugumiikiriza bwe naye ogumiikiriza akawangu kuba banaki nga ntambula ewaka nzira weekend nziramu olunaku omwezi nondalamu emirundi ebiri kyenjagala okugamba kyamazima engalo yeeno njagala ngiteekeko akaweta naye engeri gy'ogumyemye oli ready okunfumbira serious ready okunfumbira wow nekyo kankubulira ebyaddala gyuyisa omukolera ne kati kambuuzemu Mukama yagenda okutonda abakazi bonna era n'antegekera nga at the end nja kubeera ne baby wange my Joyce nnyo kimanyi nti nno ebyaddala gyuyisa oli mukazi mulungi no ate kirungi nafuna omukazi w'eddiini yange oyina eddiini mami no yasooka n'aŋŋamba ne mutaani ogenda kuwasa ddi ne mugamba mami njagala nkuleetera wano omukazi nga bw'ayingira awo buli muntu akwata ku mutwe nagamba wow ye baby kyoswa naye kiraka ndowooza bulijjo tontegeera butegeezi yenze kyoswawo kembala sikina kembala akituufu bayiza oboga nti nyina kembala oba mutuufu lwansonga nti leero lwe lunaku lwenjagala okusaba obufumbo direct ate era mbutongole naleese one nga kanzije leero tubeereko nti olaba kana akamuli kaba ka valentine neŋŋamba saagala kunogera bino bumuli bwe tugenda bulijjo bwe tugula
Tunyeze okulaba obumuli buno bwa black te Valentine kaba kamuli kamyofu. Anti era kiki kyembadde njalo okugamba omanyi ebiseera ebisinga wano mu Africa tuli ba black njagala nnyo okusoosa kala yaffe ya black biri ebya red ne biryoka byeyongerako kitegeera aye nayo kala red saala nnyo gyesibako kuba erimu n'embooko naye era testi kyefaanaanyirizaamu Tutuse. Why? Uwo musayidi. Ize ndi wa muno nnyo. Wadiza kibadde kindese. Odeze kwa akakozi wano. Nawe namuwaawo okunnimira mu kibanda. Namuwaniriyeko. Nali manyi obera mu kibuga wo. Neno mbeerayo. Kakasa. Neno mbeerayo naye ettaka nno ddene. Wanji taata. Ate tokimanyi? Ettaka liri awo sayidi awo. Ettaka ddene nnyo. Eno nyeyo ki? Nzinga mayo bovuga vuzi. Ale no nange nkwewunyiza buzibu nti wali ku stage ne ngamba ono madamu. Raira. Ngumanya tena ddawa. Kwate nange osanze bwe budde wemumbwe na program ez'okujja okulaba omusajja. Nze ndi weno. Tuli weno. Nabangu nkubira n'enkuleeta ko. Nja kukubiranga kati ate nyizo ofuna omuntu omulala ntwale. Tewali buzibu kwa kati nze. Tunanga ate noloza ndiyonzeka. Keti owuwo gwomanyi. Keti naye ali wano ku kyalo. Ali eno era obudde buno. Ngenda laba Keti. Sobolindeko. Oyina bammeka. Keti kigogamba. Oyina bamanyi. Oyina bammeka Keti gomanyi era Keti owuwo. Eba kale ngamenti eyali owuwo kale oba kati takyaliwo simanyi. Keti ali mu kyalo. Obola bakisoboka. Kyasobose dda. Ekyo kye kitasoboka. Keti ali mu kyalo. Keti gwe mmanyi obulungi. Nyabo. Gwe ntegeera obulungi. N'olwasembayo lwe nalinga eyamugamba ku nti owaayi. Tugendeko mu kyalo mperekereko. Keti mumanyi tomusinga. Keti yali tayagala kyalo. Nalinga akubye ejjinja mu njuki. Yatabuka. Nange naali eno. Ali eno Keti waali eno. Awo oba olimbi. Ate kati nkulimbire. Kubanga kati nkulimba ompeeki. Kyali eno. Ateeka okubaawo ensonga lwaki Keti abeera mu kyalo. Kuba Keti tayagala kyalo. Kati gwe kyewamanya nomunanga ali eno. Keti ono era mbeera naye eno. Lindako ali eno. Mufumbo. Kati yogere ku mufumbo Keti. Keti afumbirwe. Keti asobola kubeera mu kyalo nga si mufumbo. Keti afumbirwa mu kyalo. Keti mpuzinga ya. Olaba yagaana kufumbirwa nga ali mu kibuga. Olwo ate afumbirwe mu kyalo naawe. Kambuuzeemuko. Keti ono ajja atya okubeera eno ne gye bamuzaala. Nawe ombuuza ebintu bingi kugambye Keti ali eno. Kubanga bayagambako nti bamuzaala eno. Kubanga naawe nina kye neewuunyisa. Kuba gwe naawe nga walinyanga takisi nga zikuza kiboga. Wabangawo ekiboga. Kati neebuuza omuntu eyalinyanga takisi. Tekyo tokibuulirizaako nnyo gwe kyomanya tuli wano ku kyalo. Ate no tukyaliwo. Ntangazaamuko Keti aliwo watuufu. Laba ali luddawa mu kyalo kuno. Nyinza mumusangawo. Bagala kulaba Keti. Kati beekwata. Bwe batoneekutte nololiba otambula nololiba malayo kino ekyalo kimalayo toli mufuna mpozi ng'oyitidde. Kati era nina kwekwata gwe kuba kati kenkuleese tulina okujjaawo. Kati ekisooka bwe weyagala Keti njagala onkolera ebintu bino wamangu. Bwe manga nina wendazi olina okunvugiranga bwereere ekyo kyekisooka. Okitegeera? Olina okumpaka akasente nenteekamu airtime nemukubirako. Ekyo kyakubiri. Ekirala bwe manga ngenze mu kibuga wonna wenjagala ojja kuntwalangawo kubwereere. Eyo wekisa kulaba Keti. Nja kubikola byoyogedde. Kubanga Keti oyo nali mwagala oyo mwana nali mwagala nga bwokiwulira. Nze kale sitokiriza amateeka. Keti bwe wali obulamu bwange mu kibuga. Era busigale nga bulamu bwo. Era okuva bwe mbadde simulaba mu kibuga. Kati bwe mbadde mpita mbadde nga mu kutya. Nze kenyine ngenda kukyusa ku Keti. Kitegeera? Ngenda kukwata Keti bulungi sigenda mugamba wabula tugenda kumugwako guno. Okitegedde? Tugenda mugwako gugwakwekanga bwekanzi. Mwananje
mwalina lavu baana mmwe naye simanyi Keeti alivaayo nga takugambye munnanga ajje mu kyalo kyewuunyisa nnyo abantu bakyuka Keeti no takyukangako Keeti olayinza oba yafumbirira takyukangako oyo ono omwana nzamutegeera okimanyi nawe tomutegeera mumanyi nnyo okunsinga simanyi mbadde oyinza obanga omunsinga mukukola Keeti kati gwe neekwata nze kwegambye nti ogenda kukola byenjagala lungi nze nja kutwalanga bw'oyagala ate kyamukisa mulungi osangiddwa nga neeno naye kootakikola nja kukikola nerwemba ngenda wa boda kiba nga kyetaagisa ku Keeti nga kiriko Keeti nja kukuvuga nga wonna aba oyagala kiwedde naye kizibu kunnimba ate Keeti ali Masaka yava e Kampala ne bava e Namasula ne bajja e Masaka wabula ne bajjira ddala mu kyalo eno ekyazanga tegeeza waliwo ensonga enkulu ennyo ey'amaanyi eyabaleetera okuba nga babeera naye njabikakasa mumaze kulaba ku Keeti kuba Keeti yali muntu wa kibuga nnyo okulaba baba baladdiiru ki kuba Keeti tebateranga kunkweka kuba Keeti oyo okumufuna namufunira ku mukazi oyo gamba twalaba bakubisa zittuwa webiba bibaala tugenda wa kyebaŋŋamba naye kiki okunkweka kweruno ne Keeti okutuuka okubanga tebaagala ndabe waali waliwo ekitali kituufu ndabye omusajja oba yalina enningo ya Marvin. Ngachenda ba chola bachi otandise mwana wa mzee otandise okwa. Gwe kiya kiriwo. Tewali kyamaanyi. Obulamu butambulira ddala ng'era muzeeyi waffe yabibala. Onansonyiwa okulwayo munaaye wankubidde dda akasimu naye jjamu alina engeri gy'agenda atukwatamu awo. Kati n'olaba? Yes sir. Byo ttera okunyumyamu naye nkusanga nondaga kuba lamu bange. This is my baby. Wow. You are kulonda gari. Yeah. Mkwa. How are you? You are good. You are good. Chola bye bayita abakazi. We bale kulonda walonda. Lekera. Walonda. Nalonda. Yeah. Walonda eggali baba. Ekyo kye bayita omukazi. Mukazi ddala. Wow. No, sagala nnyo. Baby wange have a seat. Mkwana. Omanyi? Y'omukubo. Mulimu ebintu bye namanyiira kati mwezi ensonga. Nakumanyiira. Badde nsaba. Engeri gye tuli abooluganda. Atulireko wano ntulireko wano. Zironga asikasita ntunudde eri. Otunudde wa? Yeyo family yabazza my baby too. Nena ngasobola okumpa kuhaga. Maimula. Uli otya mmola. Oli bulungi. Sinyo. Brother wange omukuumye. Omanyi? Ondoozesezza nti enjovu eno. Akasisi tekagitta. Ebintu ebimu engero mwoziwulira mbaganda naye ffe oluganda tulutuukiriza. This is my baby, Mrs. Choswa. Your property. Yeah, by the tubadde wano ne baby wange ono
Omenga omanye emirimu egitutambuza mbadde ntera omuleka ewaka oluusi kale muli mutima ndowooza n'agamba oba kyosoba tanjagala bebi wange ono mbadde nja tugende ewaabwe tumwanjule ono ya ono omanyiyo omulala ogamba mwanjula njagala kumwanjula omukazi ono yeetaaga mu famire ono nkunira mukwala ole kusima mola ya nsiimye ddala essanyu lyange ojjaddiraba omwatti weebale kulonda watulondedde walonze ono bulijjo just simukuleetanga kugamba nino kye bayita omukazi kituufu nga yono Joyce ye Joyce kituufu gamba je kitegeeza yono ya Joyce kekanyirira akamuyisa enjo Joyce kyonsanyuddeko kiri kimu kubanga nze mukunoonya abakyala obimanyi mbitegeera wali Jojo Juliet Josephine kadinagaseeko Jamilat sokole wagenze kati kademba siramu ena ne Jamilat byebyo mimi wakituta jeze ola bebe nagamba just Joyce wajja musayi kati oludde bakyala boli nenze nyina gwe naye ayina gwe nkusaba nti n'omulirako omuze nti afunyeyo omukyalo okubi muna esente ze ziba zimutawaani famire yaffe muzeyi ne we yali afa yagamba nti mu Uganda abakyala baaliyitiriramu agamba baana bange temusuulirira ggwanga lino so lwakuba nti ye mukulu wange oyogola alinamu ekyejo ayagala naye nange olaba njagadde omanyi nze ebyaddala kankubulye muganda wange tokola bubaye tokoleke agala naye kyoba tokola tekubanga Joyce akaama kyakama kankireke nkyogerere ddala ffenna tukimaye tuli ba Luganda yes baby sani yako basoko kuweleka kuliko hotel kale muleke oyo tujja mulaba Kirini! Come here! Tambulanga agenda ogira gundi. Boka tunuulira. Kachiko wotunuulira. Njogera oituuse n'okunyimirako odaba kati onsinga levo. Sikamira kalabe. Byonna asobola obikola naye ofukamira. Lonzi osigenda gwe nno olabika akalimu okakooyi. Sina kakoowa. Ojja kufuluma. Sisobola. Kana akalimu okalabanga ng'eyatuuka. Mukamawo teyagamba abakozi bameka abagenze nga nze wendi. Yabyengamba bosi. Kati nawe ojja kufuluma. Akalimu nkyakaagala. Oba okayagala? Once. Sigenda kikola.